Tugenda kwetondera ndaba tansu ino kugenda mu bwangu. Kino kyonna kitukwata ko ffenna abadde tumaze ebbanga tuvuma omukyalo oyo. Nga tumuyisaamu amaaso okuba yagenda. Nga tumuyita omukuuzi. Nga tumuyita malaaya. Nga tumuyita ebigambo byonna. Mutazaala. Takola ki. Tumuyisa ebintu bingi nnyo. Nze omu ku bo kuba nali ttiimu Lwasa. Lwasa yali yasasooka okukonfuma n'abatanzi. Lwasa yali yasasooka okukonfuma ku n'abatanzi. Yasinza Lwasa nzukira. Yasinza nafuna ku ssente ya Lwasa njiridde. Ida kusetia nda ya alwa seyo nga mfuma kunaba tanzi. Nenda tinu nde muko. Uwebe jabi iti nga nga ndaba. Ngeri jendi iti ndi mtu wabantu. Nino kufeo kone imba nga nebi iti imba gamba. Nadela naba tanzi. Nateke denti ya tinto usanga. Mbade ne kumi dembuta manya. Oba mbu wambi. Nga nadi bade ne kumi la mkwila no kumanya. Nyenji. Nde medu kufumi itiriza. Okumanya ni mchamu. Ani mubi. So naba tazize kugamba nti nsonyiwe ebbanga lye mbadde nkuvumira. Byonna byonna tezaali ndowooza zange wala zaali ndowooza ensasulire. Nakakibwa naweebwa ssente ya Lwasa yangamba nga nkuvumye kuba munnaize enkolera abagagga abamanyi ku ssente zimpisaamu zimmalamu era zimmaliramu ddala amaanyi. So antutta akabanga nga nkuyisaamu amaaso. It is a final channel, be in the know. Nabatanzi tusonyiwe, nabatasi sasira, nabatanzi yamba. Tusonyiwe, twaite tumanyi. Penge penge, avudeyo ne yetu ondera nabatanzi. Na agambo musajari na akantu akatono wekati. Tasobola kubanga yali asobola funi somu wala nga nabatanzi. Chiso kamo wanvu echimala, ipo kweziri, kwe gamba Lwasa. Yako manga kuchi, waliwe watiro gamba. Wamalide mubisambi. Ii, yako manga. Wawa. Kakuwe penge. Kana mwane kakutusibu wako Dreamland Pictures 256. Wakafuruwa kube vifananyi. Wamune ke Garden Grove College. Esomereri omulembe. Eri kutusaka mauli regano. Beba kutusaka mauli regano. Ovenga. Kakuwe penge. Ebintu bino saagala kwogera nnyo. Kubanda kusubiza ensonga 10. Lwacho na inzo okubanga si Lwasa mukatambi kano. Zenjo kuwao maso. Katika nguwe pengi. What? Ilange sima incha alita Lwasa mauli. Lwasa tali muntu wa kamera. Aba bibo kusira mwenda mmanyi Lwasa ijaja wa Lwasa tali musajja wa kamera. Hmm? Lwasa agenda ingira mauli. Basi mwanga bincha nga Lwasa vina mwela kusente wa liya badda. Ni Lwasa na ingira mauli ingia. Habi nimubia chia ise Lwasa una ingira mauli. Basi kati waliwo TV zembagama muzegendereze zinzo kuyozamu ne zikuwe ekigo. TV esinga okuyozamu bagiyita NBS. Buli bobeere nnyo ku NBS bagenda kwozaamu brandi yegende bwete. TV endala egenda okukuba ekigo bagiyita Bukedde TV. Bino bikulu ng'oyagala okukola erinnya. Weesonyiwe TV bbiri Bukedde ne NBS. Eira baseguya baba kola gwawe banamaulire. Ye munamaulire boba jano jabiki Lwasa omugamukola agamba ki bagenda kukuba ekigo. Kati video yafulumie nga abantu bonna bonna nze manyi mukama wange gwe mbadde nkolera. Kuba nze mbadde nkolera Lwasa Lwasa abadde ampa nnyo ssente. Nenze video yafulumie ne ntiamu. Video yafulumie. It is right, even right now, nchari mkulo uoza. Kano kabade kasoro, oba nsondo. Because, tu inzo kusekelela Lwasa, nga Lwasa alino wole mungwa iye. Tugene mpola, wata tunasekelela nyomu ndu. Omuntu asobola okubeera ono ekirwadde oba omuntu asobola okubeera ono obulemu. Nakati nchaddamu ka video nchakazanya sinategeera. Oba kano kasoro, oba nsondo. Tugenda kugenda mpola kuba ebisi nda kuzina okusekerera abantu kibi bagamba penge nkola video n'ensonja abantu n'embola guno omulamwa gwa Lwasa tugenda kuguluka mpola ng'abantu abakulu nga tufumitiriza nzizemu n'enkalaba era nze ne nfundikira nga mbagamba akoteka abadde kasolo ka Lwasa eyo yabadde nsundo
yebaita e Maulana oba e Mexicopi. Ensu ndo yo e inengiri je yefumitiriza mune ibanga akatiko. Akabara. Kakati. Tuda yoko wali wachi nabatanzi ya miansa. Obaya tuga amanti nabatanzi tazala. Osobolo cho kusubiru okufunyi somo kazo olubuto. Nensu ndo. Obaya kasoro waka kulinga kakami. Kuba awamu alba yalunze kubumio. Muma nyiburu unji nyua kamiwa kapimpina kandako. Engeja kasoje kakulamu. Bobo inache baita embata. Omulunzi inanga walunda kumbata. Embata ziba ze pimpina. Walu wakantu wakafaya kakawa itete. Chifa yunga embata embata kila. Ezane ya kweri. Walu we chitwe chifaye echo. Osubilo chia nabatanzo kufuno urubuto. Ngoli nensundo wansi. Obo olinake baita akasoro kakami. Nabatanzo soko nsonyo kufangani na kujitikumane banga nga kufuma. Kati ntege dewa luwe chichiamu. Tugenda kuchuli. Katika akati. Abagagga babera n'ebizibu byabwe ze sinubira mu gagezo bisere bisinga nze sesi bako bagagga nkubba muze nkubbe n'enziruka. Tusoka ne tunonya ku kiba yita background yo mu gagga abasinga. Background of wealth. Luasa muna masaka. Ngata najja kusera kubba yali akomagambo go. Tatwe mukomazi bakomagambo go. Chaduke za bafumuli musimu siwa kusekerera. Bawe changa amanda. Suhula matoke ngago. Na igabu business. Niga family ya riba komaz. Bana abambe mbugu banu. Bichi sanduko. Bichi sayere. Na ajifa mwecho. Nada manda. Manya kusocha manda. Mbibira. Bava manda. Nata ngo kube ilaonga. Abuza abuza. Naja kusitira namba. Kwa ze manyi mbubi. Na yino ufere wenyini. Wache baita sacrifice. Ngona afera. Wache baita sacrifice. Obango nobele omogagga oyinabyo yino okusinga yo okugagga wala obugagga bwenna kuzote bufunika oyino okubanga ida wasoma sikusoma kuno kumusoma nofuna degree yemu ngolina zi masters obango olina connection mu bitungo lebyenja ulungo basobola okufunira omulimu katugenze kumwamirwa asate yasoma muferinga bano bambuga. Na yese ntezi nezaba fero kuzifuna. Zili no kuwe ilako emite edili zigenda ku. Uyino kugenda kumba sinamu. Aba mafino kukwa atamu. Oku imiriza uobo gagawo. Katiruwasa mchebamu saba. Tugenda genda maso kubero omu gaga. Aba mba sadaka bana. Mwimanyo msaje kwa itakato zigoti. Uwe miti ya noyo. Ya sadaka bana baba longu na kate yebaka. Waya foba chali. Nye yari mga gata yebaka. Nke mzimu kwa banda ba yebaka. Ye mzimu jimu kwa mtata wa sadaka. Zuku kwa kula. Nenga ina senda. Inuwe chuma cha mwani. Kato zigote uge mulida. Ya sadaka bana bolo obo gaga. Na kati tadanga muku funa mirembe. Kati luwasa. Aba shangi kiki. Bebamu funi. Aba South Africa. Aba amu kwa atamu. Aba kala. Bebamu saba eche intu chimu. Bamu gamba anti okubero musajyo omu gaga. Njasa chigu. Tugenda kujja kechi intu chimu. Tukugabe. Replacing au na akasundo. Luwasa nagamba nafu isanga wa. Nafu jowe sanga wa. Aba shangi kibamu gamba ensunde jia kumarabio na. Ilabu acho Luwasa. Yagende South Africa. Nibamu kolo operation. Na kwa atubu sanjabubu yaline danga. Acha wanga. Nziramu. Luwasa yaino kusajia wenga acha wanga. Limu sajia njasa chigunga akubi iladala. Nga asali za dala linga limoti. Nga akalu bila dala kusimbi la dala vivi no gamba akupa. Buzo mkazu uwe masakuyu. Yalimu sajia mugezi nyo yalanga msajia muzinyi wa dala. Nga wamu kora kuche baito operation. Nga wamu leka mche baito insundo. Katisenda wezajia. Banga mikato yafa. Yomame yafa. Mumani. Yomale kumpabula mungana agwe mitiana. Banga mikato yafa. Yomu sajia mkaka njini ya sadaka. Habana biru mkaka. Katu zigoti. Kati obuzibu webuli. Abagagga banobo na mgenye mubeti giriza abasinga. Abagagga abajijimu kamusizing abanene banene. Ibisiri ibisinga. Yeso nga chizi zalina antali. Botuni na semuanga uyage jenyo. Zalina antali ya chuka.
nabanga ayangala yagala nnyo obuvubuka vubuka obuyimbi bwabeera bwadukiramu ngasiba nga ssente zibeeramu omugagga n'ayitirira ogubiri wansi waaka wabeera wa kisiro oba akasero kannyogoga njogedde mukolwasana ngamba mbu yali muwinta yamugamba ali munsi ekyo nagamba ali Masaka katisibanye oba Masaka muyina winta yagamba buvidiyo ebanje kute akasero kali kannyogozi yangambye kwa mugambye lasita genda kukuba ebbanga lyobaddewo ngompe ssente genda kukuba kuba wanvumisa omukazi ninga gwa atalinaamu yadde nangamba penge nalimu winta ne mugamba winta wa nangamba vira marie vira marie je bazala bafranka gashumba nesi wanyo baliyo winta so njizo kutuwa lesonga ye wangama antini walimu winta vidi ya jikuwa atalimu winta munga nyogozi chesora kugula chesora kuchimulaze ganze wasa ila kugambi ngeenda kukuba o ngambi enti walimu Uganda te waliyo winta mboyo vidi walimu butiti wali butiti vidi yozemu nejizanya vidi yaliku mzuli akasana kali kapecha era walimu Kampala sebo waliwe njini namasuba ngotele deteli winte limu Uganda kasoka ili kanyogozi nae nkuzza ku zali era zalina antale omujukira nti semwanga ya fufuruka ekibiri zalina antale nagenda akwata bwati ngaroze bbiri mwenanga muzi abamuyita bosi lebi era bwatali kosumula wana akatabi mulimu abamugoberera abagamba nti oye waffe bamwe nabo bamuyita ticha manena kuzinukulio mwafu na basomesa ne zalina antale ina basomesa na yeye bisira byayitirira ku zalina antale nawe yatakyasobola kufuna mwasi ngova musemo wanga linga sede weri zalina antale nako adaka chokolo nafuna omusajja ku internet inga ya mumazisa era mwala babulungi nyonga zalina antale limaka gali mu sede zalinga takyasobola kubera nga lwo omusajja mtuza ku ndiko nako atachokolo najiteka iyo najibulizayo nabulizayo dindo nako atayo mukono bwati ga wajjayo wasikayo enuni wajizayo nga kulaga kibayita okulaka sira ko musajjo mutu sawa gulu nga semwanga ekibiri kiyise yise tewali senti abagagga ngenda bakunyonyola bonna bonna abali mulimu obugagga obubeera obusajja obutolonga bumbuga obubukala sobo bukuba mbuga inaga soka mulinga gundi muyini akukubira ddala n'abana n'agitubira naye ngugamba wetegereza abagagga abali n'ebibiri bibiri leo mukazi nangu yagala okubba tugenda mboga ganga bo Brian White mboga kagenda kusokola yo muniyo obugaggo obutotote mubuddu kire dala tomubuyingira ne bolabe ekigagga gazalina ndali mulabe yakole yakwata bwati ne Yesu kula yo kugundi na akwata yo adaja enuni najizayo nabagambe ntatu ina White Party raba mbagenda mbere akola kalango ligi yabikola akolanga ddanga semwanga ekibiri kiyise era semwanga n'afa akatima semwanga bwato n'akutuka n'afa akatima waliyo omukyalo omulala Desire Luzinda ojja kukanga nti era Desire Luzinda nyudiza okufuluma omutanzania omusajja oli omukwatamu era Lwasa yali agizina tulina nno okutaasa nabatanzi ayinza okukola kye bayita suicide essaawa zino era nabatanzi tulina okumubeererawo nnyo mukazi mugumu nabatanzi mukazi mugumu nyo nti zizigza ya Luzinda today until right now uyakwata akatambyo kajayo kale nti yali amuzina Lwasa yali amuteekamu ensundu pakera uyafuna omusajja amumazi sayagenda mba Nigeria gye baamwanjalira oyo Lwasa yali akitaya atugenda omuyimbi waffe ennyini yali amuzannya essaawa eyo era Desire nena asabala kasiro kukakana nga agenze yo simanyi oba igwe e Nigeria ye yasanga akasajja sajja akachange ki na okay kagenda kamwanja ye kamuka kamsoro mtu za kuntiku nenge ya Lwasa Lwasa ya dare te Desire zindo kugwa na yedalu kati wali yero mucharo mulala Judith Hadi ono yali no musajja munene nyinda kubala wali sti abakazi abasajja mu abatalina busoro bunene oba maanyi ga wansi kyemutuusiza ku bannyinaffe Judith Hadi nalongo omukwano gwange nnyo muzungu yazalamu abaana mumanyi naye yalina omusajja gwe yali azina bali bamuyita Seiko musajja munene naye NFCL yali abadde amusponsoringa nga batwala ebigo Sajja Juma Seiko musajja mugagga ne naye musajja wa lubuto naye naye musajja wa lubuto wansi wano wabeerawo tebati naye musajja wa lubuto era Judith Hadi naye yawanka wanka mu Just Bwadi walaba akasajja akaali kamuzannya nkazannya gundi juke n'okulaga ekijanjalo kyekyalinga ekyannamba alinga kyakukunala kiringe
Chigundi echo kaji video cha Junity Hadi okuvaira kulaka sira juma siku ali azanyira ko muzanyire era Junity Hadi nagenda kavuka akalika zanya PlayStation ngiro kali mu muya sawansi mbaga mwa basajja abaina ebibiri biringa mwina mu kusente chemuto usiza kubanyina nze nakubederu ase gule simu ne mugamba lwasa kale sawa zino weta aganna batanzi lwachi Naba tanzali net programu jali koba jijita. Yozense chitone. Kati yesaa wenu katiruwaso kubeira star. Genda kushio. Sisobola kusukao wano. Unakuruwa lero. Unakuruwa lero sija kusukao wano. Nongela wongezi kujukizanda mawega na kutusuwa kwa Dreamline Pictures 256. Baka fulubo kube vifana nyi. Wamune ke Garden Grove College. Esomero eriomorembe. It is the final channel binde. No? I'm out.